Israel bagambye nti amagye gaabwe tegagenda kuva munda mu kitundu ekye Lebanon bagenda kubeerayo indefinitely ne bategeeza nti Gaza tebagenda kuvaayo ne Syria. Mwenga baani fenga Abayisirayiri bwe bagamba tetugenda kuva Gaza, tetugenda kuva Lebanon, tetugenda kuva Syria, mukole mutya tetugenda kuvaayo. Magye gaffe gagenda kubeerayo bakozeseza ekigambo indefinitely. Awo beewaga. Naye bw'obagamba nti okay Iran wuuyo awo basooka kukuba kasimu. Hello Donald Trump. Hello Biden twagala kulumba Iran tukoze tutya? Hello tumulumbe over? No mulindemu. Ku Iran basooka kukuba simu. Ono si Syria. Sani basooka kukuba simu Abayisirayiri nga balina kyonna kye bateekateeka okukola era n'ennumba ziri zibajja bakola ku Iran twabagamba nga basooka kufuna approval. Omumerika kasita bagamba nti mulindeemu nga balinda mu Iran balina okulinnyamu mu kyawa kati tomala galumbalumba Iran bwotyo. Kati ne ku mulundi guno bali mabega wa Kateni balinze. In fact talks nga zigenda maaso okwogerezaganya kwonna bo balinze mu Amerika kyagenda bagamba. Ebinaavaayo balina kufuna ebigenda okuva eri mu Amerika. Kakati omusajja aganye okuva ku nuclear tukoze tutya tulumbe nti tulumbe. Omumerika bwabagamba nti mulumba tebajja kulumba. So ekyo nakyo kitegedde ensonga z'omu Iran n'Omuyisirayiri. Naye katutuuke wano mukwano gaffe atuliriza ataddeko Pal FM ekulira omuntu wa bulijjo Watchdog ekibiina kya UN abagenda maaso n'okuba nti beetegereza n'okulaba obanga ddala eggwanga eritibwa erya Iran balina nuclear okwetegereza new uranium enrichment program y'eggwanga lino batuuseewa basemberedde emabega eri twagamba nti bw'oba weetegereza oku enrichinga ekirungo ekyo kikwatakwatamu okutabula okugattagatta byonna bye balina okugatta bafuna ekyokuwanisa ekyamaanyi a nuclear weapon. Balabika nga bali ku bitundu 6 ku buli 100 kyokka weetaaga kutuuka ku bitundu 9 nti Abayirani balina ebitundu nga 30 byokka ebisigaddeyo bamale bakole nuclear kasita baweze ebitundu 9 teweetaaga kubeera na 100%. Just yina kubeera ku bitundu 9 kasita baweza 9 kabaka weddemu bali ku bitundu 6 Israel agamba nti bannange obusajja bugenda okutula ku mmeezi y'amawanga agaliko nuclear tuyina okubaako kye tukola nga kyamangu. America teesa nabo naye mangu because bwe tutakikola kati bagenda ku kasita bafuna nuclear kabaka weddemu antoddamu kubalumba. Ayina nuclear nabagamba ekyo mukimanyi sikiddamu omuntu ni bwabeera ayina nuclear warhead emu bweti tomutambaala. North Korea kiyakola era balaba mulabe ebyo byemutiisatiisa omuteekako ndati osobola obbikola naye tomulumba ayina nuclear tebamulumba. Kakati katudde ku kino okusinziira ku chief of the UN nuclear watchdog bamuyita Rafael Grossi avuddeyo n'ategeeza agambye bw'ati Iran is edging dangerously close. Mulye bw'agambye musajja Rafael Grossi yalondoola nuclear abadde awa lipooti ya Iran kubanga babaddeyo agambye Iran is edging dangerously close to developing a nuclear weapon. Abayirani basembedde ebyaddala akosezza ekigambo dangerously close to developing a nuclear weapon. Statement yene evuddeyo mangu nnyo nga tiimu ye bakajja batuuke mu kibuga ekiyitibwa just hours before his arrival in Tehran nga wasigadde akaseera katono batuuke Tehran bagenda okukola critical discussions n'abakulu mu ggwanga eryitibwa erya Iran. Kati agambye nti ekisinga okuba nti kyeraliikiriza Iran is edging dangerously close okufuna nuclear. Lupapula lw'amawulire baluyita Le Monde lufulumira munda mu ggwanga eryitibwa erya Bufalansa. Grossi lwabadde ayogera nalwo n'agamba nti nuclear progress y'eggwanga eryitibwa erya Iran Abayirani mu nteekateeka zibalimu okufuna ekyokuwanisa ekikozesa amaanyi aga nuclear. Ategeezezza n'agamba bw'ati abadde ayogera ne Le Monde lupapula lw'amawulire lw'e Bufalansa. Rafael Grossi agambye they have the pieces and one day they could eventually put them together. Wulya statement they have the pieces and one day they could eventually put them together. Bayina buli kimu ekyetaagisa pieces ezeetaagisa okugattagatta ofune nuclear
zonna weeziri n'agamba there is still a way to go before they get there. Bakyayina kale ebyokukola okutuuka wali, but they are not far. Naye tebali wala. Abe Tehran omusajja agambye tebali wala, they are not far off. That has to be acknowledged. Buli omu akitegeere. Akulira International Atomic Energy Agency bwatu bwategeezezza bagenda Iran kwongera kwetegereza nuclear ne abadde tannaba kugenda. Ayogedde n'olupapula lwa Le Monde lwa Bufalansa bwatu n'ategeeza ebigambo ebyo n'agamba nti it is not enough to tell the international community we don't have nuclear weapons for them to believe you. We need to be able to verify. N'ategeeza n'agamba nti Iran okwogera obwogezi nti tetulina nuclear tekisoboka kulabika nti tukoma ku ekyo tulina okuverifyinga, but ategeezezza statement gyakoze ekanzeemu n'agamba nti Iran is edging dangerously close to developing a nuclear weapon. Nga bwe tugenda mu maaso n'oleka nti tubitegeera. IAEA akakiiko kayitibwa bakayita IAEA International Atomic Energy Agency bagenda Iran naye nga tebannaba kugenda. Batugambye obusajja busemberedde. Webale tugoberera bonaakula tebuukole obuyirani kati basobola okuzannya omuzannyo gwa jjangu okwekule katugira tuteesa nga bebayisaawo bye bayisaawo era basobola okuba nti bakimaliriza. Kale no mu kaseera kano ng'oggyeko ebyo ebitubu